Madenga mandi aba NBS singa bwe muntega kazinda luka mwe singa bwe munjagala. Nani maze femme mwete. Amina. Ngeri jendi idi. Jendi idi kasi. Mr. President. Wangi tani. Makumi temuvu la ki. Mbula bwa kumi teri chao kambi munja gala nenje ga munja gali mungeri yemu sima nyindi kukame maganda ba okunyiga kube kutono okunyiga kube kutono bye bye twabagamba ntivujja kucholu nakulu mu bweruti baba kube beya nako omanyi mu bintu bino betubaddemu ebyomukulu mpuga Abedi Bwani kanabalala mutulabidde emikutu kuvira ddala emabega egibadde gikolagana ne gavumenti nga gifuba okulaba nti gikakkanya ekibiina kya NUP akatambi ako koolabye mu ntandikwa ya vidiyo eno Bobi Wine abadde abalaga nti mbalaba byonna bye mukola mbiraba naate omuntu okwagala okutwala byte okuva gyendi muleta microphone ne munteekamu ne muleta ne kamera yamwe ne ntunulamu ate gwe mutayagala gwe mukuba byebye bintu byembagamba bannayuganda buli lukya nti gwo kimanyi bulungi nnyo nti ke kaduuka kuolya nayo yagala akaduuka kuolya okakubeka gwe era television yeyo egwanidde punishment yeyo kubanga yo punishment mujukira nti twakolako ne campaign ku TV eyo eberenga abanayuganda balekerawo gendo jiraba era yagwa waliwo impact yateekebwawo era teba kuba program ya barometer kubera nti kweri banayuganda bangi bali badde tebalaba TV eyo mujukira TV eyo yaina bi program bingi ebyali bitatana abantu naddala abali kuludda olwaki agulanyi abali mu NUP bino bintu bya bulijjo tubaddenga tubiraba nenga Bobi Wine yefula atabalaba kati lero mu makage wafunide opportunity ebatulira n'abagaba nywanyi mbalaba engeri gyemwagala okutwala byte ebakubanga engeri yemu gyemunjagalamu Uganda yandibadde eriwala naye kinono kintu teko mu bayimbi era n'engamba nti abayimbi bw'eggwanga balina okwebereramu omuwendo gwe baba wadde gwe bafunye ne batandika okumeketa n'okugaaya bwe bagugaaya obubi ne guggwawo nga mpawo kalungi ke beekoleddemu bagenda kukijjuutuka olwa bino bye ŋŋenda okumenyera abayimbi bano bali mu kufuba kulaba nti bakuba Bobi Wine ekigo tewali contract yonna gye baakola ne TV Habulwa endala eyawukana ku eyo contract yaabwe nga ne TV eyo mwogitadde waliwo ne TV endala ey'omukulu aliwa ne Makerere Kavule I mean Makerere waneno abaitawo batya kubiri Makerere I think yawo njogera ku mwami bugingo oyo yomu kwaba bali mu kufuba okulaba nti bakuba Bobi Wine buli angu era mu bintu bya mpuuga bino babadde bafuba nnyo okulaganga NUP bwe gudde badde bafuba nnyo okulaganga kyagulanya ekibiina kimuvudde out of hand badde bafuba nnyo okulaganga NUP bwe erimu obunkenke baganda bange ennyumba bw'evaako etoffaali erimu terijja affectinga ennyumba bw'evaako etoffaali erimu terijja affectinga era tewabawo omuntu akulimba nti ennyumba egenda kumogoka egwe lwakubanga evuddemu ettoffaali limu kakati ababadde babungeeta n'omugambo olwaleero mufunye okwanukula kwammwe mukuba omuntu kyokka ku muntu y'omukwe mulya mukimanyi bulungi nnyo nti awatali ye amawulire gammwe tegatambula mukimanyi bulungi nnyo nti awatali ye entertainment yammwe tetambula kakati kyekyo kye tubagamba buli lukya nti omuntu afuba nnyo okulaba nti alwana omulimu gwe gwakola bannamawulire bano bambi mu butamanyi obungi mu kukuba Bobi Wine baba tebamanyi nti bo bali mu kwerwana na kulwana mulimu gwabwe nti omulimu gwabwe bwe guggwawo ng'omulimu gwabwe Kyagulanyi yabadde aguleetera okuyimirirawo Kyagulanyi oyo bw'avaawo n'omulimu gwabwe guba guvuddewo ye problem ey'abantu abamu abali mu media olunaku olwaleero kakati ne n'abayimbi b'eggwanga Uganda olwaleero balina bargaining power naye bargaining power yaabwe eyimiriddewo ku lwa Kyagulanyi ekyennaku nti bali mu kubagulirira okutta bargaining power yaabwe
waliwa babadde babunge tambu bagale bya copyright kebaba wadobu umbyo bwe mwakuteko ebya copyright mbifuwe mu ngombe tibu haburu atakuwa mirundi ebiri tagenda kukuwa buumbi bwe yakutena akuwa bwe yabye ku banna Uganda atera kuwene copyright omugagga waleko ye wala kulaba muntu mugagga nabagambye mukatambika Odrek Rwabogo kyakola yagamba tuina bafu laba papeti nga bagondera fe bagoberera fe ekimu kubiretedde Yoweri Kaguta tibu haburu funa difficult time ne kyagulanyi kubera anti kyagulanyi mugagga ayingidde bino nga mugagga nebo yali badde tabiyingidde yali badde mugagga nnyo kubanga yagenda okutandika okuyingira bino mu 2018 nga amaliri actually yali 2017 we yabiyingirira nga amaliridde n'agamba kale ndi mugagga na yabalala bagagga nandibanga nina emirembe nga bwe ntambula ntambulira mu bugombe na yabalala bali bulungi embeera gye ntambuliramu eyenguddo yandibanga mbi naye I have the capability okwekolera oluguudo olwange okuva emagere wenkyamira okutuuka ku kikomera kyange kubanga Bobi Wine amakage mategeke kuva mabega mwenna mugatunuulira ne mugalaba ebyo naye agamba mbirina naye banna Uganda abalala bafuna privilege eyo oba nabo babirina kati kinnuma nnyo bwe ndaba abantu emikutu egimu egya telefaina mu Uganda waliwo n'egimu egitakyamu opportunity kukyala kubanga bakimanyi bwakyala ebigambo byagenda okwogera bigenda kubeera bya butwa eri government naye nga beerabidde nti ayogerera bo abaana bangi bali mu media muno banaku ebitagambika kyemuva mulaba emirundi mingi bannamawulire bawanganguka ne bava wano ne bagenda mawanga ge Bulaya tebagenda mawanga ge Bulaya lwakwagala kwabwe ekyo nkiddamu bannamawulire bagenda mawanga ge Bulaya nga balaba Uganda ebafundiridde bakole fujjo ku bantu naye nga tebalina nawe bagenda kutandikira kuddukira nga bali mu bwetaavu kakati gwe kye kikuleetera okufuna obuvumu okuddira eddaala kw'olinnyiddwa olikuba ekigongo oli ku fulo ya waggulu ey'okutaano be bayimbi b'eggwanga obubaka bwa Bobi Wine bubadde tebugenda eri TV yokka bubadde tebugenda eri radio yokka oba NBS yokka n'omukutu ngwogedde tufudde bubadde bugenda eri emikutu gyonna egikola ekintu kyekimu egitamuwa opportunity kuvaayo kwogera n'abayimbi abali mu ttulu bali erimu abafuba okulaba nti battatta n'erinnya lye naye ng'ate ku ye kwe balya njagala obbawo ekyokulabirako we back in 2018 tewali muntu yali awamuyimbi yenna wano Uganda kitiibwa naddala ba politician nga baba hayaringira kubayimbira buyimba mujjukira ne Bobi Wine yabagambye nti we yayimbiranga kadingo bamuhayaringanga aba gavumenti nga bamuyita jango tuyimbire mu kadingo ne ku maradio nga bamuyita ku matv nga akyala olwaleero bwe yatandika okwogera ebigambo ebigatte tofaali ku ggwanga tewakyali TV yagala kumuyita okujjako eyo yamira pini ne gavumenti ku lw'abanna Uganda ndayidde nja kuleeta kyagulanye ekijja kijje emikutu gye Uganda gyonna giri manipulated by government nti mu budde bw'akalulu mujjukira TV emu ebadde ereeta microphone egiteeke mu Bobi Wine yalangirira obululu nga tibuhaburwa yawangudde naye nga electoral commission tennabana kulangirira kwegamba bo bafuna information yenfu ne bagiwa abantu mu lujjudde naye kyakyewuunyo nti ne kampuni ekolagana n'ebyokulondola telefaina a Uganda Communications Commission teyafaayo yadde oba kuteekawo mbeera nti oba emirimu gyabwe giwummule egya TV oba TV egibweko ku mpewo ebyo byonna tebyafiirwako kubanga gavumenti yeri mu mitambo gy'eyo TV bw'obanga owulira ng'ebigambo bya Kyagulanyi bya bulabe lwaki oba omunoonyi omuggyako bayiti gw'omuyimbi ngenda kubatabika mwenna mbagatta mbakyaŋŋanya kumukumu gw'omuyimbi olwaleero bakuwa obuwumbi ataano naye babukuwa ku lwa Kyagulanyi kubanga baagala obikkirire Kyagulanyi by'abadde agenda okwogera era bangi twabalaba kati batandika kuyimba ku mikolo gya gavumenti naye omukolo gwa gavumenti oguyimbyeko leero gavumenti bw'erikyuka bannayuganda bakutereka bannayuganda tebeerabira oliyimbira katuuti kyakalala ng'eno gavumenti evuddewo bye bye tubagamba mutunuulire nnyo mwe muddidde eddaala eryammwe ne mulimenyamenya ate nga lye libatutte waggulu mugenda kwambuka nga mudde mabega bwe munadde mabega mugenda kumenyeka abayimbi b'eggwanga mwebereremu emikutu egya telefaina mingi kati giri yakukyagulanyi tewali lunaku na programu etekebwa ku mikutu gya telefaina
eminje mu gwanga ne batayogera ku kyagulanyi buli unaku kyagulanyi akola amawulire NUP akola amawulire People Power akola amawulire kyagulanyi bwana amalo kugwa amawulire mugenda kugajjawa tetuganye n'abapya bajja naye aba abantu tebenkana nkana ebivaawo tebyenkana nkana ekyo kyonchi wa mukimanyi n'olwekyo njagala okuyita mu bimpimpi gamba gamba nti mujukirenga nnyo okumira emmere mukama mu kifo kyo jijja mukama jiteeka mu nnyindo mweke muli mu kkolo olwaleero baba wadde ne mutunde dembe lyammwe waliwo ne ba politician abavugira amamoto kakubulamu bw'abaana njagala gwe okube mwaka fananyo omuntu nga twaha kagabo yagenda damu PLU naye ate Franka yafa ku lunaku nga tuva watwaha kagabo mu campaign trail nga tuva campaigning ira twaha kagabo gye bakubira Ashraf munnamawulire wa Ghetto TV Twaka gabo rede ye yavayo danagamba NUP ntai ndi weno na yo yonno kalo funda kono oyo akuvudde mu directire ne tuina bano ba mpuga tuina ba bedi bwanika tuina bano ba muwanga kivumbi tuina bano ba medadi akali amagwa abatulira munda lwaki te muvayo ne mwatula lwatu nti mwe mwako wadda okubera kuludda lwenchuka chuka ne mugendera daleri ne tukimanya nti muli eri ne mugende wa mukama wamwe Bwe mubanga mwalya ekifinga kibatudde mu bulago mugume kibatuge kibalakire kubanga tetwali yonga mulya mweyagala byammwe gye mwagendera tetwali yo n'olwekyo butivi buno obumu obuvaayo kuba ekintu kino kyali baberedde ekyokuyiga kikatambi ako Bobby Wine kabakoledde mu abeni BS yefudde nti talaba nti nali kumpe era ali ku recordingibwa abadde akimanyi Abadde akimanyi kuba bulijjo abalinda alinda right time kati yene badde right time eyokubalabisa bantu mwe muddidde omuntu ne mumukuba emiramwa n'emitwe gyokka gye mukuba headline Bobby Wine ne NUP bagudde PLU yeri ku ntiko PLU yeyingidde NUP like emiramwa n'emitwe gye mukuba gyonna gidimotinga kibiina naye obudde bwa change bwe butuuka Teri muntu yenna bulinnyamu era neyongero kibaddiramu obudde bwenkyuka kyuka bwe butuuka time for a revolution no one can put an end to it time eyo bwetuuka tewaba muntu yenna kubenga ofaanana otya kubenga gwani kubenga oli wa kitalo toyina ngeri gyoteeka komo ku revolution obudde bwayonga bwebwo era bwe buno obudde yeno time mulindwa gyetwabagamba Kemanyi kati tibo habulwa wali temula bantu bulije kimoto katambula kiri mabega wala Gwenjaga logenderele konvoi mu moto kamwabera ekimoto kacha cha pupu chechidirira Mumanyirwa aki kiri bwe kityo aleme kweko ya agende bulungi mu kikabuyonjo che kubanga obunkenke bunji actually waliwone watu kana parkinga waliwolo yafuna embiro Bobby ngali bweru wagwanga kakati obunkenke obulya obambi tubutegera Tutegera nti emikutu jamwe mwajitandika kudiminga na kudimolishinga linya lya kyagulanyi na ye bambi bana Uganda we mutukidenga balaba abayimbi nga mfundikira abayimbi begwanga Uganda kanjogeremu nga bebe kulu abayimbi begwanga Uganda muli mukwete kamokati abaga abayimbi begwanga Uganda muli mukwete kamokati abaga kubanga mutunde dembe lyammwe Moto ndo bwenkanya bwe mwali badde mufuna ne copyright ne baba waamu obuwombi time egenda kutuuka nga temuina we mutandikira kwe defendinga emirembe gino kyagulanyi jalwanirira jirwanirira mwemwe na abayimbi kikwewunyisa nti baleka muyimbi munnaabwe ne bagenda n'atali muyimbi atamanyina we batula kuwandika luyimba n'abatenderanga ye bwajja okubawa eddembe lyabwe ne copyright Notunulira omuntu n'ogamba kakati ono obatu muvume kivumo ki obatu muweta mu ki n'obaleka n'obatunuya n'oga ah bwe batyo baferiya mumulwanagana ne kyagulanyi kyagulanyi alwanagana n'abayamba I mean n'abawa eh in the name of okubayamba abatolera kukyammwe kyabajjamu buli kivulu kye muteekateeka babakamula ekyo mukyerabidde buli kivulu kye muteekateeka URA ejjane batema vati kati bali mukutola ku vati gwe babatema babawe nemuga oh atwagala nya tuwadde
mukifo ky'okulwanirira time nti ne mbukadde bwammwe nga muvuddewo abaana bammwe balirya ku buyimba bwammwe lubeerera lubeerera. Kanve wano Sheikh Ashraf Gwetambudde naye munoonyeeko gwe nayina embeera muyite etali nnungi akulombereddwa embeera ejja kudda mu nteeko. Mbaagala nnyo tuddingane mu vidiyo eddako mubeere bulungi. Aka akatambi kabadde kyakulabirako ate n'obulala bungi bukyakolebwa. Kyagulanya ayina timing eyiye ne midiya endala mujja mpola mpola. Kamu kamu gwe Muganda kanve wano temunkuba amayinja omanyi muli bakambwe.